Kiddamu era nga nkikkaatiriza abakulemberwa basigale nga bali wansi ow'abakulembeze so si abakulemberwa okubeera waggulu ow'abakulembeze. Kitegeeza abakulembeze bajja kuba tebakyali bakulembeze ng'abakulemberwa ate be bafuuse abakulembeze. Ne mpuliziganyako n'abakulembeze. Tebabeeranga abalungi okulima ne babeera ng'ababi okulya. Alternative gavumenti etegeeza obussizo. Ani alina okussiza mu ggwe bw'aba nga si fuutu sooja? Kubanga fuutu sooja ye mwana owuwo ow'omu nju asookerwako. Kakati sojja kukinkakasa nti waliwo asobola okukussizaamu senga fuutu sooja anaalema okukussizaamu wakati nga tulindirira okukyusa ensi yaffe. Mu nsiko walina okubaayo ku byokulya kubanga n'abaalwana mu gy'ekinaana mu nsiko tebaasulanga makaya. Na bwe kityo mbadde nsaba bafuutu sooja bano mubafuukire obussizo. Yemmwe opushoni yaabwe wakati nga balinda gavumenti eyaabwe yemmwe opushoni yaabwe yemmwe otanatiivu yaabwe yemmwe busizo bwabwe buli omu waali ng'oli mukulembeze ayina pozishoni abaana abo mubatukuumire kuumireko tugenze okuva mu 2021 okutuuka mu 2026 ng'ennamba eyaliwo y'ekyaliwo oba abamu baasaasaana bagende banoonye obulamu ogutali musango omuli okukuba ebyeyo abamu baafumbirwa abasajja be bataagala abamu baatuuka ne mu kuzaala mu balabe baffe naye nga kijja kitya abaana abo mwali mu batukuumirako mp ekyo ekifo si kikyo kyaffe meeya ekyo ekifo si kikyo kyaffe kansala ekyo ekifo si kikyo kyaffe kakati buli eyatwala ekifo ku buli mutendera senga otuwewulako ku bannaffe mp nga lwaki drive awo muganda wo kale si kibi oyinza okuba gwe weesiga naye mulowooze ku baana abaffe buli we wafunikangawo omukisa nga waliwo opportunity oba ogw'omulimu gwonna abalongoosa woofiisezi zammwe babe baana baffe kubanga oluusi baganda bammwe muba tukweka mu biseera by'okulonda bano abaana be balya ttiya gaasi abaana b'abasenga abamu babakizibe bammwe muba tukweka mu biseera by'okulonda bano abaana be balya ttiya gaasi mu kiseera k'amajjula ku lujjuliro temuyitangako abataalima ne muleka abasagguzi ebyo ebifo byaffe abo abaana mubatukuumire kuumirengako era njagala okwebaza meeya balimu ezo mu sitatimenti ye alaga nti mu butuufu bino ebifo byammwe ne mugezeeko okunfaanana mujje wembateeka kubanga nange ojja kwesanga sinze nnina obuyinza obwenkomeredde naye mujje nga gye ŋŋenda obbalaga babalikomendingi gye ŋŋenda obbarekomendinga babaverifyinge nga mulagikayo ate ani ayinza okulagayo omukyafu kyenjeje ebyo ebifo byaffe. Baganda baffe mubibateekemu, mubatukuumire kuumireko. Enkya obuyinza bugenda kukyuka, ne tebukyuka nga tufudde enjala, tebukyuka nga abaana bayiga emize. Bannange tuli mu Uganda ng'omuwemuzi kati mugagga, nga gwe yeekolera ne bw'olijja n'oyogera ebyamakulu ensi n'ogiwanulayo n'omwezi gwayo, I mean eggulu n'oliwanulayo n'omwezi gwalyo, ng'ojja kuba mwavu. Kakati tuli mu mulembe ng'aboonoonefu be bali obulungi, abaana bajja twonoonekako. Ate okuva lwe kiri nti babaddeko naffe, kiddire ffe nti obasuubiramu ki abo ababadde ne Kyagulanyi. Abaana bajja yiga emize, abaana temubaleka kusaasaana lwa nsonga. Oyinza okukola statement, mugende mukole, bakolewa? Oyina kampani, toli munnabyabufuzi, osobola okumpa omulimu nze Itongwa waabwe, tukolewa? Ani ayinza okwesembereza fuutu soja mu kampani ye oba mu bizinensi ye, nga baabo baateekawo n'abaleeta enjiri? Kyagulanyi ayavuwaza abantu. Kakati owa Kyagulanyi ogende mu kampani yaani, nga n'abaffe bennyini oluusi batya okutwesembereza mu bizinensi zaabwe tuzaalwa, nga n'abamu batya okutwesembereza mu maka gaabwe, ojja kutukwasa baani abaffe? Mubanga mmwe si be baffe. Honorable MP, omusaala gwo gulibwako bafuutu soja bameka? Mukyo kyentegeeza si kubagabira, kubasanga obookye, era mulekeraawo n'okwokyayo abaana. By the way, kuba lwotali mwokya ajja kukusasambula. Mulekeraawo ebyokwokyayo abaana, kubanga obwetaavu bwabwe tebugenda kuggwawo. Naye abaana abo mubatukwatire, mubatuweere ku bifo mu bifo byammwe, mubaawulizeeko eyo gye mukolera. Oli MP, driver we abeere waffe, kanyama we abeere waffe, sekulitalewo ku ofiisi yo mu constituency abeere waffe. Mwina ne zi bizinensi eyo, kuba kizibu okusanga MP atalinayo ka bizinensi kakola. Bizinensi eyo mutuweereko ku baana baffe emirimu. Bwe mutagibawe teri agenda gibawe, era bwe muba mubatya teri agenda butabatya, era teri ajja kubeesembereza. Oyinayo kafaamuko, mubatukuumire kuumireko eyo, in that nti ne bwe tufuuwa firimbi nti abange mujje, baddukirawo emisinde nga bajja, kubanga omulimu gwe balimu gwa waka, era ekigendererwa ekyabateeseeyo kubatukuumira nti we tubeetaagira we bali. Naye abamu abaliyambiddwa ne bafuna emirimu, bwe baligifuna nga si gya kugenda kukuba kyeyoba bwakadaama, onoofuuwa firimbi omwana oyo mukama we n'amukkiriza okujja, era bw'ali ebbayo n'ajja aligusangawo ggwe omulimu. Tondetera, tondetera, tondetera. Oyagala ggwe kunjavuwaza, muleeta ebyobufuzi mu faamu yange, toleeta byabufuzi mu dduuka lyange. Twafuuka ebyesittala eri ate abo be twagala okununula. Nabwe kityo olwoya lw'omu nnyindo bw'oba olina kulwejja wekka n'ebizibu by'abaana mwe mulina okubijja, si nga mubawaayo naye nga mubatukuumirako, mufune we mubatuteerako. Naye abalimu ezo abaana batuweereweereko eyo ku mirimu mu kanso, basekulitale bammwe babeere bamuffe, abeezi babeere bamuffe. Awo ku kanso waliwo emirimu mingi. At least twawuzengamu 50% gibe gy'abafuutu soja, 50% gibe gyantu bala oba n'ababo abeewammwe. Ekyo tekirivaawo nti akuwa obukulu akuwa kulya n'ababo. So wakati awo nga bammwe mubaleeta, naffe tuli bammwe, tuliiko baffe, kubanga ne mu bika ewaffe baatwegaana. So bwe tuba nga tetulina mmwe, kitegeeza tetulina we tukola ki, we tuli, tetulina we tuyimiridde. Abaana abo buvunaanyizibwa bwammwe. Ebifo ebyo mubikonsidalinge ng'ebyaffe ffenna. Twazuukuka tugenda ne tusaayira lukande, mavuunike ne tutema, tukeera ne tugakuba, tukeera ne tusiga, tukeera ne tukoolera, tukeera ne tuttiza, ne ku makungula twajja mu ffumbiro. Lwaki tetutuuka mu ffumbiro? Lwaki tetutuuka? Ewabeera ekibi n'ekirungi kibaawo bwe tufa nga ye omusezi akuuta entamu ye. Wakati kino bali mwezi ekyazze mu mbeera yonna mwe yakireetedde, tufunyeemu omukisa naffe okujjukiza abakulembeze mwenna abalina ebifo eby'obulonde okubagamba nti ebifo ebyo byaffe, mutuwengamu ku migabo, si ssente, naye nga mutukuliyetingirawo emirimu. Mwe busizo, munaabeera busizo ku baani singa si kuffe? Naye nga ekisinga obukulu, communication skills. Meeya yabadde mutuufu ne endeeta ne baaleeteramu walikola ekintu ekituufu mu nkola enkyamu, ng'era bwe nagamba Balamu. Balamu kyakola kituufu ne Nammeere, naye bakikola mu nkola enkyamu. Kyokka ate naffe bafuutu sooja ne mbategeeza, situli ba waggulu kusinga bakulembeze, naddala mu kaseera nga bamaze okuyingira ofiisi. Era ekibayisa abakulembeze, bakulembera ffe, so si ffe tukulembera bo. Ekisanja ekiwedde fuutu soja yeefuga omukulembeze, nga fuutu soja alina amaanyi agavuma omukulembeze. Ate enkya gwalina okusindika mu constituency era asaggule, naye nga ate yamuvumye nti omwami ayagala kugenda kuvuganya ku bwero si, naye ate omukyala yamuvumye nga n'abatuuze bawulira. Ensi eno ogiraba yakolebwa nga walina okubeerawo abakulembera n'abakulemberwa, era ensonga lwaki ebiseera ebisinga omuntu alwana ajjeyo omukulembeze naye akulemberemu lwa kitiibwa ekiri mu bukulembeze. So twalibadde tulwana kusigala nga tukulemberwa, so si kukulembera. Ekyo ekitulwanyisa abangi enkumuliitu ne twesowolayo ffenna nga twagala kukulembera, naye ng'omukulembeze abeerako omu mu bangi ababeera baagala okukulembeza, kimufuula ow'enjawulo era ow'enkizo, naye tekimuwanga amaanyi okutukinako, kubanga wakati mu kubeera omukulembeze ate akulembera ffe, alina okuwuliziganyanga naffe. Walina okubeerawo enkolagana wakati w'akulembera n'akulemberwa, na buli omu kumanya buvunaanyizibwa bwe ku munne, na buli omu kumanya waakoma ku munne. Ne temusiga ensigo ey'abafuutu sooja okukinanga ku bakulembeze. Ate ono bali mwezo, he is one in a million. Abakulembeze batya abaana abo. Maama bwe nnaabagaako ne banvuma, yamize pinu bagambeko. Ate ani anaabagambako nti mukwate ku bbaafu? Atali ggwe. But the question is, sabbuuni wamubagulidde? Engoye wazibagulidde? Kale nno bwe kityo, si buli gw'osanga nti addugala nti aba tayagala kunaaba, oba si buli gw'osanga mu ngoye enjulifu nti abeera tayagala mpya. Kyokka ate n'enjulifu bazoozaako. Nze yeekolera itongwa. Bwekiba kiruma kikulume, naye ng'omuvubuka omubuulidde ekituufu. Ennaku ezo navaayo ne ngamba abavubuka, mubeere smart, mwambale bulungi, mujje ng'osobola okunfaanana nga taata wo, nkukwate nkutwale nkunoonyeze omulimu. N'osanga omuvubuka azze empale teyagiyozezza, ayijjidde mu niigiina mu ofiisi ya Lord Mayor. Ne mbatuuza ne mbabuulirira, era bangi mbakozeemu omulimu, naye bali ne bakifuula nti nagambye mbasazeeko enviiri. Nedda, ate sijja kusirika. Inginiya Balimwezo yabadde mutuufu, naye oba osanga endeeta n'embeera y'abantu gattako empulira bye yabadde aleeteramu. Tuli mu mulembe ogw'akatememu mw'oyogerera eddakiika 30 oli n'akunoonyaamu sekendi za 30 zokka n'akumaliririza ku ezo olw'ebigendererwa bye oba osanga. Na bwe kityo omuntu yenna ng'oyagala okucommunicatinga, manya generation gy'olimu. Nazzi kuno mu mawulire g'okuwandiika tewaabeerangawo nnyo gundi yantemaggyizzaako ekigambo, kubanga amaaso gaddiŋŋana kye gatategedde ekitali ku matu. Okuva lwe twava ku kumanyisibwa kw'amaaso ne tudda ku kumanyisibwa kw'amatu, ba communicator mulina okwegendereza engeri gye muwuliziganyaamu. Osobola okubeera omutuufu naye n'ofuuka omukyamu olw'endeeta. Inginiya Balimwezo, waliwo ebigambo bibiri nga bikola amakulu ge gamu naye ng'ate bya njawulo mu njatula. Ogenda kufa bw'otaamira eddagala, ne bw'otaamira eddagala ogenda kufa. Omuntu atakwagala singa obeera oweerezza omulwadde obubaka asobola okutemamu n'ateekamu ogenda kufa. Kali aka bw'otaamira eddagala n'akasalamu olw'ebigendererwa bye. Omulwadde osigala omwennyiikazza so nga si kye kyabadde ekigendererwa kyo, lwa nsonga nti ekyalisoose ate ggwe ky'osembezzaayo. Naye mba siikunenye kubanga ekigendererwa kyo ggwe tekyabadde ekyo, naye ekigendererwa ky'oyo eyatuusizza obubaka kyo kyabadde ki? Na bwe kityo mu mulembe guno weegenderezenga nnyo empuliziganya, era abakulembeze mwenna mbakubiriza nti communication skills kintu kikulu. Si ab'ebyobufuzi be bokka, naye n'abakulembeze mu maka, abakulembeze ku mirimu, gattako abantu ffenna mu communities mwe tuwangaalira. Sikkiriziganya era sirikkiriziganya na kyakuwa baana maanyi okufuna ekirowoozo nti be bali waggulu w'abakulembeze. Weewaawo be bali waggulu waabwe, naye biba sizono. Fuutu sooja oli waggulu wa mukulembeze mu kiseera ky'okusaggula. Omukulembeze bw'amala okulayira y'abeera waggulu wo, weewaawo abeera muweereza wo. Ng'omwami bw'abeera waggulu w'omukyala mu kaseera k'okunoonya emmere, naye ate bw'amala okugituusa mu ffumbiro, omukyala y'abeera waggulu w'omwami.